Sema nebanya wala tulaba, uruwa lero tuli wano, Nakiwogo, kumuaro, wana wakunga nile bisa nuko vino. Iranga mutubategeza, ntugenda tulawuna division piyo na, ilifo piyo na, mutuwa kiteka mwe bisa niko, ukulaba nebera jebili mi. Wane bisa niko yade bichare medewo, uruembele bade kumkumba dumping site, na ye, shirunji inti katibaji kwa zeko, ila tusubira, nemo kwa katumuzi raba, tusubira nti, mkama agena tuyamba, ikintu kitambulenga mutwa kirowoza bano no tusubira tugenda mujja wona wo rwale bitaddawo asatuma no mujja wena Nakiwogo teri kumuzzaawo tugenda kubawo bibati tusigaze wa mukatale munda era abantu bulirizo babala ba video eno ngoli wa mwentebe ngo baddo kyaloza nti bisani kogenda bire tubiteke na Nakiwogo bisani kogenda bire tubiteke katale ko mukitoro wa bweru tewali era bwe tukukwatako tugenda kuba tukukwasa amateeka nga bugalagira mutuyambe wanise ebisaani mbonga tukolera wamu olwalera ndina abakulembeze galetubaka tujja tutambula mu tubalaba koza ekyenjawulo ate ku sitesheni eno sekitale wagira bulamu yani kalunda olukakansala okuvaekibulwa ate atwala ebya public health nomulaba olwalera ali mugambot nti ali ku mulimu alikuote alimu kubanga atambula okuba muyira ezina kuyibirike kade tuizemu supervisor nga tulaba bitambula ayinza okwongera naye nga minisita n'ababuulira enteekateeka endala gy'alina ku bisaaniiko kubanga bituma lubbawo obukulembeze bano obuma lubbalo nanga bakansala ate bajja eno ne tuba wa departments katonda ebikwatagana ne kasasiro ebyobuyonjo ebyobutonde byonna mu division B yavunaanyizibwa nze wanga aleeta report ate nazireeta ne mu committees zino endala zetutuulamu kubanga ate department ye ekwawo ono chairperson wa wax nono ate member wa wax committee so mulaba emirimu ngozi emijawukala okukikola so tusaba kwomerawo embeera kwagala okusooka obbeba z'okukkakkamu nti abantu batava mu mbeera ne tubanyonnyola ekizibu ne bakitegeera tiwali mukulembeze ayinza kwagala abantu be babe mu mbeera mbi naye mumanya tulaba waliwo obuzibu tubebaza obugunjufu n'obulabufu nga bana division bi n'entebe bwe mwolesa buli tuba n'okusoomooza buli kintu tukikwata mu ngeri ya kisajja kikulu mwebale nnyo mwebalize ddala ssebo omwami Kalunda ssebo kyewa neyanza neyanza ege mwena bampuliriza nga amanya Kalunda John nga nze sibirayo ebyobulamu teka ya gituina kasasiro kugenda kuna niko kusomesa abantu nga bawula kasasiro avunda na akavunda avunda ngwale ya munimiro basobola kulimanga kwantuliranye wano ebibanja bigimo ebwaya wano walwe kiba ebibanja umuchuni kuli kuli muntebe mulima abantu basobola kubanga balina balima avunda ngwale munimiro zawe atavunda byafuna mate bya ebye bay ebye muwendo bifutomoso bifutomesa nga abantu bade mulaba ipakinga ne wagiana wakula ki ne bagukola mu ebilale bya ebyo muwendo mpozi ekintu ekirala kyogera okukola genda kutandika okubeera mu by'obuyonjo nnyonnyo naddala nga twagala ekiyenda kyakasasiro ewaka ng'okirina okuba ne toyi akatandaalo n'ekinnya woyiwa amazzi nga omaze okwoza ebintu byo neyanza neyanza ege okumpuliriza ono kasasiro mbadde njogera ne chairperson owa wax mujja kulaba nti department zino zonna tukolera wamu kakati naye aina akakwate kasasiro wadde ate si wa byabulamu aina kyayina okugamba abantu ate kutukwatagana n'enguudo n'emyala ng'ate byekuseera ku kasasiro se mukyapaso neyanza ssentebe ozi abatulaba n'abatuwulira nze chairperson wa works committee nga department ya kasasiro nayo mwegwa ya public health ozi kasasiro atukosa mu mbeera nti obucupa bwe bubeeramu ate bujja ne buzibikira emyala ne bubeera nga bwetukosa oba oli awo ne bukulukuta ne bugenda ate ne butaataaganya obutonde bw'ensi so kale tusaba abatuuze tubeere nga tukwasaganyiza wamu okumalawo ekizibu kya kasasiro mu division B tujja kuba basanyufu bwe tunabanga tukolaganidde wamu okuba nti ekizibu kino kikosa ffe ffenna so n'olw'ensonga eyo tusaba abatuuze ne tuba tugambye nti wano kasasiro ajjiddwawo tetuddamu okuteekawo kubanga amateeka guweegali gagenda okuba nga gakwasaganya ensonga eyo I'm going to go to the hospital. Aveo, naye era
kukira abantu musajja mukoze nda naye aze ejetuukirewo agabe nti nno kye akola ddala kyekyo kubiriza abantu bakuume obuyonjo maka gaabwe we akolera yansanyo okumpuliriza.